Everyone, this is the name of the show, Monday to Thursday. Sawa nyapaka sawa tanu zetuwera wano. Entertainment here na adera kwenu disk. My name is Flora Shaw. I'm here with Victor Yo and Eyewitness. Era tugenda kweyongera yo. Wetu wafuda kufederation etu gambo why? Kenzo, soko dekeno mkasenge. Waluwe vintu vinji vyo ino kutunyo nyola. Struggle geda maso. Abantu bama chinga tuparlamentu wa sirika. Eno tukubanja sente. Inazawi ya mnyonyogera. Inazawi ya mnyonyogera. Eno alienzikini uyo mrese. Eno mama wa moze milioni bisatu mwatana. Tunatuwa kwaya debitano. Gate watuzunza notu zeno notu zeni. Kwe gamba kenzo weyitachie. Gwanga lino litwaro otiane. Tugambu wae soko jobi tebyo vinyo nyole. Abantu babitegere bulunji. Atandi kinde kwa State of the Nation address. Zali zikondeminga corruption nga gamanti nedda tuyina okuba kusaidia abantu kuba abantu ebatuwagira nga lwachi ya delete nga gamba bayimbi banne natugama ensonga wachi ya delete nga nti waluwa abantu abali bagala okukozesa post zino okuba akengerije bamukuba abantu yali ategeeza anti se omuntu asobola bane post eyo najikozesa buli kyayagala ategeeza yali tanasalawo. Anti fetwa echasinga no mujja yo fetwa abasinga twali tugamba anti ha management yine ebintu byerabye ne gamba anti a tetuyina ba mu bintu byerabye ngeso chimuli mu bulago and abantu babadde basinga te yavayo sebo nakiri alinga waluwa bayimbi banji nya abadde ba joininza abantu ku XL etalo jade basingo zirwanira mano mbadde mu Bruno K mubadde mu Waiki Benda mubadde mu Azawi ngo omuntu nabalala of course bora baba wagira NUP ne side ya radio so Azawi yavayo na na gamba nti abayimbi bano bafunye sente nyingi nyo mu government kyovola abasiri sente basobola jikuba era yavayo naayita abantu kyennamwagala ko yayita mikwano gye kuba twagamba nyo nti ha agenda gamba tya kubayimbi baswangzi ne muwulira nga ayogera ku wini nwaji namugamba wachi tovayo kwogera vinka wachi tovayo kwogera awo nadda ne ku Eddie Kenzo president waabwe kuba Eddie Kenzo ne Azawi bayina kye basheyalinga bayina n'oluyimba lwe bakola bonna olwanku kyekere olwali ku African Music Album so bingi nyenye bagatta ogere kiki nyinyi ekyagala bogere aveyo bagatte eddoboozi lyawe because tuli mu kutunuulira abayimbi abayina eddoboozi eddene nnyo nti omumbi nga Eddie Kenzo wakera kumakya n'ayogera bantu bangi nnyo abamufollowing abajja okukola kiki ababagambye omumbi nga Kenzo yayimba biwobe najja nayimba system volongoto ajja kugamba nti ennyimba zikyaliyo ngagala okupusha by the way akyenyumiriza namu akugamba nti ayagala okuwulira eddoboozi lya Kenzo ennyimba zaabwe ziri timeless genda owulize biwoobe owulize ne system volongoto onyiige nyina ne interview nendadde ndaba ne David Lutalo oyo ng'agamba abantu bonna bonna bali mu kubagamba nti basirise yagambye nti tebalina magezi because omuntu nga David Lutalo yabadde example n'agamba ennyimba zonna zonna ezivumirira bino ebintu tuziyimbye ne Radio and Weasel we baavayo ku Twitter nga alanga ekivulu kye ne bamugamba nti tolina kyoyogedde ku protestiza feza march to parliament ate kati olimu kuvayo tugamba kujja ku kivulu kye nabagamba zinatandi ku bimba bino myaka 13 emabega 2013 acho luimbo lo corruption rwayimba it was a project yagamba in fact yagamba 10 years ago naimba ku corruption ne ye ne mwefula abatayagala biulira so nze badde nkivumirire banga dene nyonyonyo andoza munti ekintu kino Eddie Kenzo ina point omuntu omuyimbi ayina kuvayo nga ali willing so si muyimbi kuvayo rafosa abantu jaba bamutaddeko kubate kiba na kirungi nga shira bwe yagamba nti omuyimbi okuvayo nayogera ku social media nga tagenda kutekinga part mu bintu bino so omuyimbi babaleke abayimbi abasinga tebasobola kuvayo kukyogerako naye basobola kugenda mu studio ne bayimbe nyimba trust me tewali agala kubeera awo ng'asasula omusolo ne gutakozesebwa mu bintu birungi kuba the end of the day kijja tudireera we nsasula sente zange nga ziyina kugenda kugula malwaddagala mu ddwaliro nengenda nensanga teririiyo era nja kuyisibwa bubi we nsasula sente ng'engudo ziyina okukolebwa nengenda nempita kusala amarudi kaabuuma ng'ekkubo bbi era nze mbanja okufiringa obubi ku emmotoka yange ejjabbe eyonooneka so yes ndowooza muntu ekisinze okubalemesa okuvaayo tebalina fallback position ebiseera ebisinga obeera ne fallback position nti osobola okukola ekintu ng'olina ebbeetu nti newe nakyogera nsibyerro ngenda kyogera
waneno amajawe kabanga tugeze banganyo kuyimba bichibyo nabyo nabyonna nazo business anti kati evident nyonyo abantu ngabakenza abo abasoka yo ne bayimbe nyimba zino ezali zikuba government wo mutuza wansawo nakunyumiza ebizibu byafuna in that particular time ngali mukuba government osobola okula okumuuliriza kuba ukatola abakingsa abali mukubona abona njaje musamsa agende ku Shades of Kampala agende Masaka tasobola kuyimba bakubuze reason ki emulemesezo okuyimba ngabagama anti abadde akuba government obuzibu so government ina ino buyinza bonna bonna obusobola okukulemesa ekintu kyonna kyonna wana Uganda obuzibu buli nti omuntu wavayo nawa opinion nti side yemu ebeera extreme nekulemesa omanyi omanyi okubaninga bridges zonna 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 nti Kenzo ne wavayo oba nayogera ku corruption yeyo abamu bajja kulowooza nti amokinga bali eriyo abamu bajja kulowooza nti just abasika eriyo ayina kaabalo kitegeera nze ndabye nnyo abayimbi sometimes avayo nayogera ekintu naye abana ba abana baba wali opposition baba na Uganda abanyigirizibwa because techi okunyigirizibwa techi kakata ko kubera mu opposition just abantu abalumirirwa embere banya abayimba n'abayimbi to banenya because bekengera nnyo nti wabanga bakulabye Kongo lidda amaja bajite zite yellow cash bajja kumyusa Ushitegi, uberenga tosobola kulinnya eri kigere. Abayimbi toyina banenya nnyo nnyo. Ola de big ayo bayira. Otunuliya the biggest source of income ya abayimbi. Kuyina ba ku performinga ku zi stages. Ate oja tunulira abati abasingo gaba sente nnyinje nnyo nnyo. Bano ba opposition MPs bayinzo baba bagala na ebo in most cases bajja genda yo bayimbi bagambe thank you. Naye ate otunuliya kati nalabye post eyo nyamutolo ya koze ja genda okole yo abisa homecoming, Thanksgiving. Ngatadde ka abayimbi banji nalabye ko ba gravity, nalabye ko ba Kenzo nalabye ko ba grenade ngabagenda funda sente nyingi nyo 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 azawe kunyonyogera abayimbi ensonga ntufu nayo buzibu buli ndi tosobola kaka muntu kogera chakalagala azawe yenga yenga ngawe tuwe watali wa mukase kujja kujoininga side ya abantu ayino kimanya nti no muntu ayina right ayina right esigala ngali silent yen ebintu nabira babulabi nebimunyigire yo temukaka abantu ate abantu mujja tukekisira mufune bizu mugambe Kenzo ye yangamba tugende Kenzo Kenzo ajja kugamba nti nze nali yoko ate ngeri jaina mu connections zikati right now because it's highly connected nti ajja kugamba nti abamu bali ku payroll yes oshitegeere bimu bimulema okwogera osanga nti wapaya isebe ku set house waliyo basanga ekintu kya corruption whether oli like kituka katako fenna ukitegeera nti tino koneninga corruption ne banga affectinga like affectinga fenna engudo engudo ebalubi tugezo fiidwa watu gezo lwaziza ogenze ekiruddu mu ddwaliro temuli temuli gloves temuli ddagala bichibyo nabyo abantu okuteeka o pressure ojja kukomekereza tuina abayimbi nti avudde mu motoka ina yambale sati naye kubye ekifaala jingata ina chakoze Kenzo checha muisiza aliyenye huko federation anti kati aliyenye actually aliyenye checha ya kubina akasimu hey yes siso gokira dala because kati nkugambi aliyenye mugongo ogwali gumwaza amazima hizo kubanga alita gweguya eno umanyi hizo kubanga tiweguya chintu na inga chiku yamba ushitegira ni wabaya ngo cheguya ngate chiku yamba kati aliyenye hizo kubanga alita yeguya saidi yeri na yenga yaliye muyamba kachatu kechisera ngali taina wasobola kulinya ushitegeye tosobola kukola walabi eno neno kati right now alaba anga kugenda mu federation zindoza munti opportunity weli se blessing this guys Kenzo ne wabanga yamukubidda akasimu because Kenzo agezeza ko kutukiza okutukira abayimbi yabo aliyen yomu ne wa yeliyo ali kupik ye Kenzo yamutukirira ko ida ne fanish twabira bana yenga ke aliyen ebisere yali wakabuli nyo nga kizibu nyo omukola ki aliyen wa maloko so zindoza munti kati embere eri wonti probably ayino oyino funa alaizo kola ki jogwa ali ni nyine nyine uya malo falling out ne NUP abayimbi bano abali te bagreeing nayo babebe kulu baedi Kenzo wala bala babona bonna ngiri je bayangu amo musembeza namula bechi watu lao ku twali yo boxing day ngola baba bamwagala nyo reso ngati yali ina amanyi atenga ulaba bali ku agenda ye muso chabangu ila nabo musembeza anti bebe ali na kantu ako kakola uova ku side yeli akusembeza because kati tulabe ali enyo na badata so kuyimbira ku bivulu byaki ebimo ku bebe byayimbira ko atenga bebe tukimanya runyi nyonji ne kutubonga nawe yomo kuba ku ba project na kuma kuma bayidi bane na kulanga mene mbira abiri mukaga agendo zijja yo akujja nyabanga yali ekulumi
kati ageni we baba yali mulumi yala yerumali yene sokokera dala ageni achitufa akubye myaka naita kubye myaka mingi nyo sente ayizo kubanga ziwezeo na hata tisobola muli sabanga dene nyombo myaka 10 myaka kati kati baba yakola investment asobola kola investment na yeda kankubulire omuntu yali akuteko sente yomuyimbi sente yomuyimbi oyiranga bavubi buli unaku bagala kukola ate watuni yani lifestyle ja living ja badda living amu nti abana bokaboka babadai nao kupango ni bokaboka badde bali ensawo z'omuchere mmeka ensawo za kaunga mmeka so bigatagata muko kitufu kya yogera wana inzo bali yala kenzo ngata natu wa sente zitusonde milioni 3.5 mama Narabi abantu bali mukuba mmeza na ye edik ngawe nagambye nti mama wa radio ayinzo bati yatwala abuvunanyizibwa kuddamu ku checking up ku Edikenzo nokumanya progress ki gye yali amakings because bamala okwogera Edikenzo yagamba nti yatuukirira ne gayi oyo nannyini ttaka kuba yagamba nti gayi ye yategeera nti biri mu famiri ya Moze Radio bijayingiramu music industry okusonda bijabamu abantu abanene abali bachali ba Moze Radio so au eyo gayi nakozesa opportunity eyo okuhikinga price yettaka lino nasaba obukadde 3.5 Kenzo agamba yayogera ne gayi ono era bachali na enteseganya gye baliko balabe nga basobola okutuuka ku common terms acha chiriko nyageza akagambye nezo efforts ze yakola you should appreciate kubanga mukomeya yatuyamba teyatukola just about kuda munjo ogere timing yokuteka wechi peke cha sente si nungi nyo nalanga wiza ine chivule abantu bayinzo okulowoza nti mama wa radio ali opportunity kuba ayine ngeri jagamba omanyi wizo waweza abantu awo ku Afrikana chivule bwana chisenga au Then nga tuina nti mama wa radio beta kukati 3.5 wizo na hata beda kocha akola ukitegeera ukimanya nga bajja jinga wizo so kina kintu kine ngi is a complex you know situation ne family you know kitegeera bali ko mugenza wo mure mirembe buli aba wishuza sente ne bagala tokoze seri nya li banayo ndoze chicheke ndoze chicheke explaining ama ayaka mwa ko sente ndoze franka abanonya amanyi wembera na ya jenga njamunyonyola nti timing ya yokusaba sente mbi era chovola abantu bagala radio by the way bagala mama we okitegeera bagala family ya radio na ye ekintu kibaita timing kintu kikulu nnyo tosobola kudira you know embere eriwo if it is ekaye ina abantu corruption ekaye atoteka abateba ziri high bakwisamu egaali Frank atunonya aje ashirafu ya sasudo mwezi gwawedde kunjagala nange contributing aswa jeneja atunonya kuisa mukabu nza sizina azenzina njabonja muwayo zina bamuwadde aje wano ku Galaxy tumwesene nange njagala nnyonyonyo Moze Radio awali wabongera okuterera nza sasobola okola ntu ekivulu cha wizo wechiri chemanyi wizo si omanyi wali omuntu nga yebuzabuza simanyi nti asobola okwebuzabuza n'atabira yadde kyawaayi yadde lyo zibanga ntono so zengenda okuyingira mu kintu okubala ganti ajja bawa yasose bawa nte ekagaawo but undende okaba undende nawe omwerabireko andi kati olaba ebiseera bisinga omuntu bwakula okimanyi nti akendeeza n'ebigambo lwa nsonga bayina experience ng'alabye kyamusa mulungi nti azawi gye tuli jjajja ffe bingi bye tumanyi byatannalaba kuba wano tuluddewo osegedde ng'olowooza nze nkufaananira abantu abaagala corruption simwagala era ayikonda emu corruption oba okitegedde naye ekigendererwa mu ebyo ebiseera ebisinga nga bwe muze mulaba Uganda bwetambula abamu beekwasa obusongasonga naye nga balina bye baagala okukola ki okweyisaawo Like for example, I cannot incite violence. Nze, musuza edilisa. Ku Uganda jemmanyi, n'ebintu byendabye, sikyayinza kusupportinga muntu kwekalakaasa. Kwigenda, oba wuli oyagala, genda. Tekikwetaagisa kutandika kungamba, lwaki tongamba, edi ngamba, vaayo tugambe tugende. Bangi nnyo nga nange mwendi, tetwagala corruption era tumuvumirira. Naye ekigendererwa ky'okwekalakaasa kuno kiri ki? Abo baagala tutiisatiisa naawe mbu olw'okuba oli popular we shall boycott oba oyagala oba okitegedde naye temututiisatiisa wamma bintu byakuteeseganya bintu byakutambula bulungi bintu byakumakinga sure nti ensi yaffe tugyongerako
okisegedde tetugenda kuveeno tutandika okuwagira abantu abaagala okubba ebintu by'abantu olw'okuba bo baagala nnyo omuntu yenna awulira nga ayagala kukyusa gavumenti agende ayiye agijjeko ffe tetumuyinaako buzibu era gavumenti ye bw'enajja tujja kugiwagira kubanga ejja okubanga ekola ki they will set the rules and the regulations and we shall follow naye ffe temudde olw'okuba tuli popular tulina following mutuwagewage mutugikozese bubi nze nyina experience wano nduddewo manye ebintu bingi kyovola banasirikako ate nze nno munne ebandindese kubate ubanangira nyina nibinyizo nze manyi nnyo bino ebintu simayi balimu ebyo na smile struggle ffe twagisooka oza lwaki nabivaamu nze nyina bye manyi byesobola kuvayo kwogera kubate bwe nayogera njja bononera n'ekintu kyamu naye nze ekikwatagana n'okuddaawo nzire mabega wa Bobi Wine nze naye twamala kubata neetaaga senga yali aneetaaga senga yakimanyi bangi nnyo senga yali abeetaaga senga ali nabo gwayagala okunkyawa mbu olw'okubasiwagidde Bobi Wine mukwano nkyawa nze naye twamala nkola byange akola ebibye emuntisa tisanze wamu okitegedde abantu bange nabasabye nembaga banekampu mulemu kontinue edda nedda nedda So my name, that is a topic for another day. First and foremost, of course, we start with Anne Orange. In the Mama Radio, and to kill Anne Frank. Nenge zako no kubira na njini takeriyo. Enjogera nae. Nenga olio rokuba manjiti na ina demand. Atali between radio nae ya marubo zigaliwa waguru. So nenge zako kulaba nti mbako wentu katuka sulokula angatungu kolachi tuyamba. Oluusi we tusinna bakupenetrating naye nga I tried my level best those steps must be appreciated oye mukulu Edrisa Musuza president wa Uganda National Musicians Association BET award winner Grammy nominee kwe gabe biti wa ina bingi ne Kenzo Chechi muwage nnyo okujja na going a bare knuckles n'abantu bano bonna busungu abujjawa kasoge babuulire nti teri muntu muyala wateri muntu ari broker asobola kukola ki kwogera kezo byakoze ebiseera ebisinga buli woobeeramu n'ettooke tunuulira gravity olina engeri gy'oyogeza ekifuba olina engeri gy'oyogeza akabuli ate n'ekirala connection zaayina right now nti Kenzo amufumbira ettooke waka minister wa mu gavumenti yaani ya musabba okitegeera so tunuulira ebintu ebyo ayinza okunyiiza oli nadda ayinza okunyiiza onale mnyamuto naddaye waka Kenzo ngetoke tewali Kenzo ali omuku bantu akubayimbi abakolachi abalaze abana NUP ne Bobi Wine na buli omu nti bo tebasobola kusinzi kuku kubako kibi kiba bakola mubano mulimu tokizwa batisa tisa tokosola batisa tisa mbano mulimu Jose Chameleon mulimu Bebe Cool mulimu Gravity mulimu ne Eddie Kenzo nti abo basobola Nalien skin naye yajja n'abeeyungamu nti bazze ne bakulaga nti tewali kyogenda bakola alien skin kyenva sola muteekamu nti bali bo batulaze nti Eddie Kenzo oyo yavaayo n'akuba abaana ba NUP yajja n'akola ekivvulu ekyalimu abantu abangi nnyennyinnyi kololo Chameleon naye najja ng'abakuba n'akulaga nti kwiketo ova asobola ojijjuza era nalaba luli ku Chameleon we yasaba President Museveni studio abantu ne bagamba nti ye Chameleon twamusonyiwa buli kimu ky'agenda okukola era tumukkiriza okuya ssente y'omuwi w'omusolo webatwebagamba so ayogera ye wavudde era ajja mwambala ne luli yagamba nti bavuddeyo ne balya kiruddu era Kenzo teyatula waka yavaayo najja n'amuddamu abayimbi abalala kyebatyambi nti Kenzo ne Bobi Wine ndoza babaninga bridge nzijukira awo nga tugenda mu kulonda waliyo audio z'amasimu ezafuluma nga Kenzo ayina engeri oli ya recording essimu eyo nga Kenzo ayisaamu Bobi Wine eggaali omanyi Bobi Wine ayina ekintu kino nti wabanga wakuzuulamu omuze nti oba oyina ezzoleyo ayinza okumyutingira ddala tumulaba kuba Buchamani wano Buchamani y'omu ku bantu Bobi Wine yali agenda kukola embaga Buchamani n'akuba oluyimba ekitegeera simanyi kyagula sadda biki Bobi Wine yamumyutingira ddala Buchamani nakati akyalowooza nti balina omuwaayo omutemwa olw'okuba nti ayina ettofaali ddene ne bwekitobwe kiyina obba omuntu omu talina kulowooza nti ali superior nnyonnyonnyo ku balala nti ajja kujja akole statement ezimu bagaana omuddamu baba awo abantu basobola omukyekingamu awo naye kenyini kimuyamba okwetwogera ku Kenzo Kenzo y'omu ku bayimbi abaali ebisaabalaawo ku kivulu kya Bobi Wine ekyo ekyali eky'amaanyi ennyo nalabako Kenzo nga yevulungula ne ku stage awo ng'ayimba okitegeera Kenzo y'omu ku bayimbi bibiseera bya
system volongoto ye kenza gamanti echa banning sub bridges between nnyo bye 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 bali tafiyali nga ine komo adoloza nsonga zali echa sokera dala ye kenzo yali iyo na agalo komawo bubobi wayina amachime ku kisawe ushitegeya bubobi wayina mu blutikinga awe ntabo yava era nkonango okumbulu tikinga nga ndi muno chinuma nga tuina pulani za fe kezo yaga mbatinisha bali bogira bogiza ganya ne Bobi Wine nchibi naye togira ku Bobi Wine ebisere ebi Bobi Wine nga gende mu ati baba yakiriza ati sebo mugamba yamugamba bayimbu yamugamba bobero musajja musajja nawe ati boli olaba ensonga za Kenzo mwana zali complex zirimu mukazi zirimu kukava zirimu ucho chitegeye yali yetaga mikwano ye akena omukuru tiking nate togera ku Bobi Wine ebisere ebi nti yali ko bize anene ekirala nti ensonga zirimu mukazi yandi mugambye bulandi sijja sobola ensonga nga zirimu ensonga zali muzata ya nga zirimu omugenzi muzata ochegera so Bobi Wine wali ye bintu byoyina okubeeranga yalina okubeeranga ye wala mukoko naye era baba balina agreement kuba baba manti bakaminga to a conclusion ne bakiriziganya nagamba nti agenda genda ko ya poti amuchime just yali code oli bakazama omuntu waba buladiwo okirizibwa mutegera nti kigenda kujja era sijja nayo kumbulutiki gamba simanyi choza kiza gara nti Bobi Wine yaziita batawa mu bintu ebintu webito okimanyi nga entebe awo entebe okuyita entebe awo nga Bobi Wine kwalimbu akimye Kenzo manyesa sage zandi badde so wali ebintu byayina okwewala mu mbeere yali tayina kibala yayinula ganti ani yantegedde nti agenda yandi buddewo n'agenda bugenzi netumwekangira kwe plani yali bweti Kenzo alinye ku kisaawe ababoda baaliwo era omugo gwanyuka abamu ne babakwata awo polisi yepala yandiraze ngase Kenzo byeyokola ku staging nga ayimba emusabala ku rap Bobi Wine byali bingi nnyo Bobi Wine yandigenze naye kenyini natula ku boda Kenzo yatugamba nti yava mu kati yamala na yechusa bameka bawadde platform ne batamujjukira tugenda kudda mtu mule mukoka tolo tukoma wacho bao.